Okusinziira ku poliisi y'e Mbale yakutte omusajja ono John Wanja yakozesa jjambiya n'emiggo okugezaako okutta mukyala we Harriet Nekesa mu mwezi ogw'omunaana omwaka oguwedde. Era okumukwata, mukyala we yamala kuloopa musango guno ku poliisi y'e Mbale, fayiro n'esindikibwa wano e Kampala mu kitongole kya poliisi kya Interpol ekyamugombyemu obwala. Wabula John Wanja atalabise mu kutya kwonna yakkiriza nti yatuusa ebisago bino ku mukyala we, wabula n'ategeeza nga bwe yakikola mu busungu. Kati I was doing that okwetaasa naye kyobalaba nti namusala enjala n'omukono struggling but I was so happy. Era onasabye mukazi w'ekisonyiwo nti aboneredde taliddamu kukikola. Byamaka bizibu abantu abitegeera bizibu nyo kuba wagenda wa pasita wa bishop ani ajagamba ati munaye tubisabire naye saba nti mukyala wange waali oba ajja kunsonyiwa musaba nsonyiwe kubanga abaana bange baagala. Mukyala we Harriet Nekesa tumusanze mu maka ga kitaawe gyeyanobera n'atulaga enkovu z'ebisago n'ategeeza nga bwali omusanyufu olwa poliisi okukwata bba. Kuba nti yali bunaka nsuubiza okunzita ndeka nja kutta bw'okola bw'oti nja kutta. Nsanyuse nnyo kubanga poliisi ekoze nnyo n'amaanyi. At least abantu bagenda kutya okukola ebintu nga bino. Era asabye atwalibwe mu kkooti avunaanibwe. Nga poliisi ekola ekisoboka okulaba nti tulwanyisa ebintu bino nga tukwatagana n'ebitongole ebirala amaka g'abantu gasobole okubeeramu emirembe.